Okay. Bw'obanga otufunye network nga ogifunye yitayoko omuntu muyiteyoko yitayoko abantu bwekasita olaba nga network ogifunye. Uganda Zaabu abooluganda Uganda Zaabu bw'oba otufunye ng'oyitayo omuntu tugenda kutambula mpola nga yeesiba ne tugenda yitayo muno yaniriza muno nti last chance zereti naye ze. When the going becomes tough, the tough keep on going. Yes, we shall keep going. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu, we are unlockable. Mukama yatuwa Katonda nga yakuyise abakuyise. Tewali nsozi, tewali lusozi luwanvu Mukama lwataseeteeza, tewali kiwonvu kyatayiwamu ttaka ye yasuubiza, tyaliseeteeza ebiwonvu, alibijjuza ebiwonvu. So tugenda kutambula mpola nga ne bwe byekwata tovaako, ne bw'olaba nga network eringa eyekutte mu gwe tovaako. Kubanga wano abaana we bali wano abagezi abagitetenkanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. We are all aware nti tubuzaayo olunaku lumu tugende mu kulonda, naye mbabuulirayo kino kyokka, kigambo ky'amagezi temutya. Mbabuulirayo kino kyokka, waliwo ebintu biri bina byokka kale bye nnaakategeerako ebireetera amagezi okuyimirira. There are 4 things which bring the mind to stand still. Omuntu naturally n'abeera nga toddamu kulizoninga. Ebyo ebiri ebintu bina, era ebyo ebintu ebyo ebina omuntu yenna bw'abyekuuma ajja kusigala nga mugezi. Nabagambye network ne bw'ebanga evaako bwe tovaawo. Lwaki? Ebuukamu n'etereera. Naye ekyo kiba kinene gye tuli, kubanga nyinza okuba nga mu Uganda nze kasobola okubroadcastinga mu ssaawa zino kati n'olwekyo mujja kuguma. Kakati mbadde mbagamba nti biri ebintu bina ebireetera amagezi okuyimirira. Ekisookera ddala bakiyita excitement, okukyamuka kuleetera amagezi okuyimirira. Buli woyagala okusigala nga oli mugezi tokyamukanga, kikuyamba okulowooza nga osobole okubulukuka oba okuva mu mbeera gy'oba olimu. Naye buli wokyamuka reasoning capacity eyimirira. Bassebo ne banyabo okukyamuka ngamba excitement. When you get excited oyinza obutaliizoninga bulungi, naye kanaaba kaluluko kyangu nnyo okukagolola n'ogamba muwadde, n'ogolola akalulu ne bagamba nti kafu. Akati ebyo byonna avoid excitement, weewale okukyamuka. Bate tunatuuka kulonda naye ndaba okukyamukirira kungi ku sayidi zonna, okuggyako ffe abakatumba ffe tuli kaamu, naye abakatumba be bali kamboka, naye mubeere kaamu, temubeere excited. Ekyo kireeta mayindi okuyimirira n'okola ebifu ebisigadde n'otalowooza. Ekirala ekireeta mayindi okuyimirira bakiyita fear, okutya kujjawo okulowooza obulungi. Atidde aba talowooza bulungi. Bw'oba otidde osobola okukola ekintu kyonna. Oyinza n'okudduka ng'odda eri abakuyigga. Nga watidde oyinza okwogera ky'otandyogedde. Nga watidde oyinza okuloopa by'otandiroopye. Kale okutya kujjawo okutegeera. Embwa osobola ogikuba omukalo n'edduka mayiro 2 egenda okuwulira akawoowo nga kabadde ka nnyama negaja siye maze ennaku sirya kantu, lwerowooza okudda nga zinne zaziriddeko dda. Okutya nkugambye ekisooka excitement. Buli wookyamuka oba ogenda kukola kifu, kkiriza obagaana. Nababuulira example olunaku olumu nga njogera ku bintu bino. Abaana abaagenda lumu ne babba ebibuuzo, baali bakya 7 ne bakomawo nga bayimba nti oŋoomu baamuwaana nnyo, baamuwaana dda,
twagala tulabe ani asinga okumanya oŋoomu ye yali secretary of examination akulira ebibuuzo wa primary living examination oba byonna naye mu kukyamuka okungi olw'okuba emmundu yaabwe yakutteyo ngamba tuliita baliita sasi mbusomesa nga lyakutte ne basalawo bateme butemi bakyamuse ne bagenda ku nnyanja ne batandika okuwuba nga bakola bwe bati eryato nga balizinyisa balikola bati naye ejjengo ne liva sayidi emu eryato ate gye liteewunzikidde ne likuba eryato ne libabbikamu baali abaana 7 yali P7 y'essomero eryo erisooka neesaanawo ne waba amaziga ne gabaawo nga bababikidde amaziga ne gabaawo nga babajjeeyo mu nnyanja amaziga ne gabaawo ng'ebibuuzo bikomyewo lwaki excitement so avoid excitement mwewale excitement. I am talking to the church after all. I'm talking to the church. Njogera eri kanisa akati mwe abalala mujja kunsonyiwa okuyitibwa kwange kuli wano mu kanisa ati gye njogera nayo. Ekyokubiri okutya okungi kusobola okulemesa ekituufu ekyokukola kusobola edde nnyo nayina gwe mpagira omu naye nga ntegedde nti ku kyalo kyewaffe abantu bewaffe batya nnyo kakati naddala nga batya nnyo Obote wadde yafa kakati twayitanako ku kyalo nga kubanze nayegalanga nnyo Nankabirwa yali yasinga okusoma ku kyalo ewaffe ng'okusoma kutono nnyo bantu bewaffe nga tebaagala kusoma kakati ne mwagala nnyo olw'okusoma naye nayisangamu nga ŋŋamba abantu n'okulokoka nga tetunaba kulokoka nga ŋŋenda ŋŋamba abantu ti bw'otalonda Nankabirwa oba bw'otalonda gundi nti Obote agenda kudda tiite yafa yalina obukodyo 99 yakakozesaako obukodyo teyakadde 2 kati yali ayagala kukomawo mu Uganda ayingirire mu kofini kati nga nkozesa okutya kwabwe bonna ne batya nze nabanga presiding officer emirundi mingi nga maze okutuula senior 4 kubanga sente zabanga nga zikola ng'omuntu bw'omuwa sente akuyisaawo ebifo byabanga byakugula mu ngeri eyo siri ku gavumenti yammwe naye nkugamba mu ngeri eyo gwe n'omanya naye mu byonna nkugamba nti okutya kwabaleeteranga bonna mu disitulikiti ewaffe gyenzaalwa Kiboga kati leero baatusemako ne bateekamu Kyankwanzi kati okutya okungi nga tubagambye nti Obote agenda kujja batukube babakube bagenda obakuba emitwe egyo bonna buli omu n'agamba bannaye okwewala ebyo ne bagolola kandidate omu era yawanguliranga waggulu nnyo okutya kukoza ekintu kyonna nga bwe mbagaye ku mukalo n'embwa so bassebo ne bannyabo empisi yandibadde erina amaanyi naye ekigikola obubi bakiyita kutya. Okay, ensonga ey'okusatu emalawo okutegeera mbagamba ebyo ebintu bina musobole okubyekuuma musobole okutambula mu bulamu buno obwa bulijjo kubanga ensi nabagambye etambulira mu up form etambula ekka bweyimuka ensi erimu ensozi ebiwonvu n'emiseetwe kakati ffe tulina okuyigwa bwe tutambula kakati ensonga endala ejjawo okuliizoninga omuntu naaba nga aliizoningira wansi buli muntu yenna bagiyita kwaka ensonga bwetuuka ku kwegatta oba ebintu by'okwaka nkulayirira okutegeera kuba kutono nnyo abasajja ab'amaanyi bajjamu engoye zaabwe ne bazisuula wali abantu ab'amaanyi baswala enkya n'eggulo lwa bintu ebyo ebintu by'okwegatta ebintu by'okwaka omuntu bw'oba oyaka nnyo okuliizoninga kuyimirira kyova balimbalimba obwana obuwala ne babukuba sitoole luvannyuma nnyo ne kajjukira ne kagaba naliko ki simanyi nze nakye naliko oba naliko kindooza lyalina ttogo wandoga lwakuba nti wali tosobola kuliizoninga ate ng'oyaka kyova basobola oli okulimbalimba naggala twegatte bwenfunirawo olubuto nti nze tetuzaala ewaffe tetuzaala maama tazaala taata tazaala nange kennyini sizaala nejjajja teyazaala kati omutwe teguyinza kuleetera kibuuzo kyonna ekikwatagana n'okuliizoninga okubuuza ono nti kati mwazaala mutya
Lwaki kubanga muri mu kiseera ekyo ekyokwakirira olulundugirira olwo luleeta obutaliizoninga buli omu yenna ne lututeeka ku soose emu ne lututeeka ku lusiniya lumu ng'empuuta ensiike oba P1G gye batemyetemye ne basiika okwaka osanga omusajja omukulu nga alikaana akata akatukota ayase okwaka kujja reasoning capacity. Nze bino byonna ebimu bituuseeko practically mbirabyeko practically naye akanga n'amaaso ne gamyuka nimba nga alina nekyenywedde nimba nga atamidde nimba nga anywedde ekikoola ekyamayinja. Bassebo ne bannyabo njagala kubategeeza nti ekyo kijja okutegeera kye bayita okwaka ebintu by'okwegatta okutegeera kukendeerera ddala. Ensonga ey'okuna eyimiriza okutegeera bino bibabuulira musobole okutambula mu bulamu buno obw'ensi nga gwakiri nsobola okufa naye nga nja kufa ntegeera nja kufa manyi nti ezo ensobi nze nzeekoledde zemba nkoze kale. So ensonga ey'okuna bwe busungu obw'ettumbiizi great annoyance oba being wrathful okuba n'obusungu obw'ettumbiizi. Buli omuntu wanyiiga okutegeera kuyimiriramu buli kintu kyonna ekikanga amagezi ekintu kyonna nga kikanga amagezi kireeta amagezi okuyimirira. Amagezi go buli galaba nga tegalambululwa bulungi gasooka kuyimirizaamu. Naturally this is part of psychology and psychotheology ku mulundi guno. Kaakati amagezi buli wooba n'obusungu obungi kyangu nnyo okukola ekintu kyonna kyosobola okwejjusa mu myaka egiddako. Abakazi bangi akwata ekintu ekyebbeeyi n'akikuba wansi olw'okuba anyiize. Waliwo abakazi bangi basse babbaabwe n'agamba nettanzekka era nga leero basingo maatha ng'era bwe baalokoka bajja ne mu nkuŋŋaana ez'abasingo maatha. Lwaki? Obusungu obw'ettumbiizi okwejjako waya ate mu kuziteekako ne ziyinza n'okukulemerayo. So bassebo ne bannyabo mwewala ebi byonna ebintu mu bulamu buno obw'ensi. Bayibuli kyeva etugamba ekya Befeso essula ey'okutaano layini ey'ekumi-n'ettaano ti therefore walk circumspectly mutambule ng'abalina amagezi as wise ng'abagezi not as unwise si ng'abatalina magezi for the days are evil kubanga ennaku mbi redeeming time nga mununula ebiseera for the days are evil ennaku mbi. NIV yegamba using every opportunity nga mukozesa buli mukisa gwonna. Obugambo obwo bukulu nnyo mu nnaku zaffe mikwano gyange abampuliriza era abangoberera. Kaakati entambula eno gye batugamba tebayinza tuwa formula ntuufu ey'okutambula naye bagambye walk circumspectly kutambula ng'alina amagezi. Kitegeeza tutambula according to topography tutambula okusinziira mu nkula y'ensi. Ensi bw'eba n'akasozi toyinza kulalambala toyinza kugamba nti wano waba waserengeta nze nyina kwambuka lazima ajja kwambuka ng'ate oli kaserengeto nti gw'oyagala kwambuka. Amazima gennyini naawe kennyini osobola okwewuunya engeri gy'oli zzulo ng'ogamba nti akasozi kalinnya ng'oli kasozi ate n'ogamba nze nyina kukkirira I am opposing the mountain nyina kukkirira. Oba otegeeza ki? Oba weerimba obanga kapere eyabba TVA n'agiteeka wansi w'ekitanda ate n'atandika okwaza banneiba ne mpaka ebagamba tumale ekkebera oba yakubuzeeko ne bagisanga wansi w'ekitanda. Obanga Mafene bwe yatamiiranga n'amala okusaba atamidde n'afukamira yasookanga kwala buliri. Kakati bwe yamalanga okwala obuliri yasulanga wansi. Bwe yamalanga okwala obuliri wali ebbali ate n'agenda wali esayidi gy'atayaze n'afukamira n'asaba atamidde. N'asaba agamba Mukama ondaba mponya nnyo omwenge ali mu ssaala. Bwe yamalanga okusaba kakati ate ne yeebaka w'atayaze ne yeebaka sayidi eno kati yakeeranga obuliri abulaba eri n'agamba mbu waliwo amayembe agamusitula ne gamugja ku buliri ne gamuteeka eri. Abantu abamuwaayiriza ddogo naye mbabulire gwe ddogo lyo gwe weeroga mugaba waliwo ebibalondoola naye nkubuulira gwe weeriko weerondoola weetambulirako obunkenke weesooberera. Kati ebintu ebyo abooluganda tubeeremu ensa mu kumanya mu kutegeera tubeere ng'obulamu tutambula tutunula. Era Bayibuli awo etandika egamba
Look, see then. Nti mutunule nnyo bwe mutambula. So entambula yennyini eba nkulu. Nabagamba tutambulira ku topography engeri y'enkula y'ensi. Kaakati twogera ku bintu bibiri, ensozi n'ebiwonvu. Katonda yatukolera ensi ey'omubiri bwetyo, naye ng'erina kyetulaga mu nsi ey'omwoyo. Bakolinse ekisooka 15:46 atugamba nti ekyomubiri kye kisooka, then ekyomwoyo kiyina ekifaananyi kye kituwa. Kaakati ekyo ekifaananyi kye kituwa kitulaga nti n'ensi y'omwoyo bwetyo bweri. Ensi y'omwoyo erimu ebiwonvu n'ensozi. Kaakati waaliwo endowooza mu bassekabaka ekisooka 2 ng'Abafirisuuti oba bannaggwanga oba abantu abatamanyi Katonda wa Isirayiri bo nga bagamba nti Katonda wa Isirayiri success ye eva ku positioning. Bw'ayimirira mu strategic place aba w'amaanyi nnyo, era bo nga bagamba nti wa ku nsozi amalako. Bw'aba ku nsozi amalako. Naye mu biwonvu Katonda wamulema, nga balinga abagamba nti aba afuuka kakono feeza tasobola kutuusaayo mukono. Era bo ne bamulimitinga bwe bati, ekyo nno ne kimunyiisa ne kimuggyako waya. Bassebo ne bannyabo, njagala kubategeeza ng'ekkanisa amaanyi gonna n'ebirowoozo bye tutadde kubuulira enjiri, bye tutadde mu kukola emirimu gya Katonda, tugatteko n'okukkiriza. Okukkiriza Katonda mu bulamba nga tugamba tewali kirema Katonda. Ekyo bwe kinaatuyingira ekkanisa egenda kudda mu maanyi gaayo. Tewali ajja kufa before time. Ekkanisa Mukama musagiteeka waggulu w'abaamasaza, naye naffe tukkirizanga Abamisiri, tukkirizanga abatakkirizangako, tugamba Katonda alina by'atasobola. Katonda asobola okuwonya endwadde zonna okuggyako COVID. Tuyinamu bwe okuggyako, whether spoken, implied, written, whatever. Bonna abantu tubalaba bulabi ng'abantu okukkiriza kwaffe kuli wansi nnyo. Olunaku olumu nali nva ku kkanisa ya United Christian Center ntambula ntuuka e Kasubi. Obudde bwali bwa kiro 9 ogw'ekiro. Nali nkooye nnyo nga nkooye okusaba. Nensalawo ngende ewaka, naye mba ngenda mu kkubo. Nnyina we nali mpita nga ndi mu kasiriikiriro, nga mpulira essanyu lya Katonda, mpulira omutima gwange gujaguza, mpulira nnyina wembotodde mu kusaba, nnyina kyenkutte, nnyina abantu wenkutte, omuzigo gwenkuttemu mu bwengula. Naye mba nebaza Katonda n'ebyamagero byakoze, olongobyeko abantu emizimu. Essanyu lyange lyabanga ku lunaku nga bwe ngobako abantu emizimu, abantu 20 oba 15 ne kigenda nga balina obujulizi, ng'olwo nze ngenda nteredde, naye mba nkyagenda nenyumiriza mu mutima. Nempulira amazima gennyini eddoboozi nga lyogera munda mu mutima gwange nga ligamba nti ebyo byonna temutambulirangako mu reality, mutambulira mu shadows, the shadow of miracles. Ezo zonna shadows. Nempulira ng'omuntu agamba why? Kubanga ne bye musomesa ne mwogera shadows. Temunnaba kukwata ku kinyusi, temunnaba kukkiriza mu kinyusi, kunzikiriza mu bwerufu. Bw'olaba okutya okuli mu kkanisa ku lwa COVID kusinga n'okuli ebweru mu nsi. Omusajja Magufuli, Abatanzania nga si balokole, bo ne bakulaga nti tebalina bo ne bakulaga tebalina na kye batya. Kakati kyaki yonna ebyo byonna ezo gundi ezo zonna, amateeka gonna ago ge mugoberera, amazima ge gano si gavumenti yagatuwa. Abooluganda abalokole be baagakola ne bawa gavumenti nti zino ze guidelines ze tusazeewo okukola. Gavumenti ne gaaka tubitunulemu, era n'ebyendoosinga ne bakola ebyo. Bebeesalira, be bagenda babyesalira. So, mikwano gyange, where is your faith? Okukkiriza kwe kuliwa. Omutukuvu wange anaabanga mulamu lwakukkiriza. Bayibuli bw'egamba. Kyova olaba Yesu yagamba mu Luka essula ya 18 layini ya 8 ti naye omwana w'omuntu w'aliddira alisanga okukkiriza ku nsi. Where is the faith of the church? Church leero wadde esabira eggwanga, naye church yesinza okutya, esabira mu kutya. Where is your faith? Church, where is your faith? Tusaba tetuyinza na kukkiriza ne bye tusabidde obusabizi. Omukristaayo ayinza obutabikkiriza,
n'abireka n'asaba busabi just kutuusa mukolo. But where is our faith? Okukkiriza kwaffe kuliridda wa? Ekintu ekyo nze kinsoomooza nnyo mu bulamu. Kyova olaba saagala kweraliikirira. Omutima gwange buli weeraliikirira oba olaze, faith has gone, your faith has flattered. Ebintu byonna byonna biweddewo oba osigadde, hope has gone, n'essuubi ligenze. So twogera ku biwonvu, nabagambye ebiwonvu mu Bayibuli 2:36, naye tugenda kutunuulyako ekiwonvu kimu ku kimu. Nayogedde ku kiwonvu eky'amaziga, the valley of tears. Bayibuli eyogera mu Zabbuli eya 30 olunyiriri olwokutaano ti amaziga gasobola okubaawo ekiro, naye essanyu ne likeera ku makya. Katonda ng'akkaatiriza lugero lw'Abaganda olugamba nti essanyu teribeerera, so n'ennaku teba ya lutentezi. Tosobola kukaaba nnaku zonna, tekisoboka. Simanyi wemba nkikumatiza ekyo, naye amaziga tegaba ga lutentezi. Nabagamba tewaliwo kinnya kitalina ntobo, apart from the bottomless pit, one special pit. Ekinnya kiri kimu kyokka. Taata n'okyogera n'akyogera kyo tekirina ntobo, ekya sitaani kye bayita abyss, n'obunyoobu obutakoma. Bayibuli bweyogerako obwo bwe butalina ntobo, bwe bweraliikiriza. Ebinnya byonna ebisigadde kye basuula mu Yusufu kyali kinnya naye nga kirina entobo. Entaana mwe bateeka Yesu kyali kinnya naye nga kirina entobo. Ebinnya bize bibeera mu Bayibuli naye nga birina entobo. Bw'otuuka ku ntobo oba olina kulowooza ngeri ya kulinnya. So basebo ne banyabo njagala kubagamba nti ekiwonvu kino eky'amaziga tukijja mu Zabbuli ey'ekinaana lwaliro njagala kisamalayizinga nkiveeko ekyankwate kirala. Lazima nze ngenda kusigala nga mbaweereza mwe mubeeremu excitement ey'obululu. Nja kulonda, tujja kulonda naffe. Nze naye saagala kubeera excited. Nja genda mpa omuntu wange akalulu, naye don't be excited. Kuuma omutima gwo, kuumanga omutima gwo. Bayibuli egamba onyiikiranga nnyo nnyini. Okuuma omutima gwo, kuuma omutima mulokole, mukuuma omutima. I know wabaawo ebikuluma, wabaawo kyowulira nga your wishes, ng'ekintu kigenza against your wishes, naye kuuma omutima. Tugulinako obusobozi obugukuuma. Katonda kyeyava atugamba nti mukuume, tayinza tulagira kiri impossible. Okay, nkomyewo. Ekiwonvu kyaffe kiri mu Zabbuli ey'ekinaana layini ey'omukaaga. Bayibuli egamba nti bayita mu kiwonvu eky'amaziga. In fact bw'ova ku lwokutaano agamba balina omukisa abo enguudo ezigenda mu Sayuuni bwe ziba mu mitima gyabwe. Makubo ago ag'obutuukirivu nga gali mu bo, nti abo balina omukisa, baweereddwa omukisa. Kyotyo nti ne bwe bayita mu kiwonvu eky'amaziga, ne bava mu maanyi ne baggukira mu maanyi, n'eddumbi ababikkako. Ekiwonvu kino bakiyitamu batya? Kansome lusome neme duvuzanga buli lutavuga, kubanga avugisa engoma n'emimwa ajja mu ddoboozi lya muntu si lya ngoma. Zabbuli ey'ekinaana mu nnya yino olunyiriri nvudde ku lwakutaano. N'agamba alina omukisa omuntu amaanyi ge bwe gaba mu ggwe mu Mukama, enguudo ezigenda mu Sayuuni, Zayoni lusozi, nga ziri mu mutima gwe. Nga bayita abantu bano mu kiwonvu eky'amaziga bakifuula ekifo eky'ensulo. Enguudo za Sayuuni eziba mu ggwe ez'obutuukirivu, ng'omanyiimu enguudo oyinamu ku nguudo ezikutuusa mu butuukirivu. Bayibuli egambye gwe oyina omukisa. Lwaki? Nti gwe oyina obusobozi okufuula ekiwonvu eky'amaziga n'okifuula omukisa. Ddumbi akibikkako, mbw'ofulumira mu maanyi n'oggukira mu maanyi. Kaakati ekiwonvu tukifuula tutya omukisa? Bassebo ne bannyabo oyina okuba n'ennyiriri zino okukkiriza okufuulanga ebiwonvu byo omukisa, oba amaziga go n'ogabala nga byonna Pawulo agamba gonna gaali magoba. Byonna ebyo magoba, okubonaabona kwaffe magoba gye tuli. Wuliriza, okifuula otya? Nze ndowooza era bwe nsoma Bayibuli
Bible bwe ngamba all things work together for good. Ebintu byonna bikola olw'obulungi. Olwo olunyiri olwo lunyamba nnyo obutalwawo nga nkaaba ku nsonga yonna. Luli mu Baluumi essula y'omunaana layini ya 28. Pawulo yatugambye ekyo kingumya omutima ne mmanya ti buli ekintu kyonna ekizze gye ndi kizze Katonda kyalese kimbeeko ku lw'obulungi oba oli awo kimbeeko. Nze kasita nkola paati yange nsabye nsiibye nyimbye mpaddeyo nkoze buli kintu kyonna ngabye nkoze ebintu byempulira byetaagisa omukristaayo. Kati ekisigaddeyo neesale mayinja. Ekisigaddeyo nga ngulekanga ngamba guleke gukunte tulabe ensisita bezenkanya emyoyo oba etonye kubanga nze nzanye paati yange. So okufuula ekiwonvu kino bwe tuba tukiyitamu nga tufuula ezandibadde nga challenge ez'omukisa. Sitaani bw'atwala otulo nga weebaza Katonda weebale Yesu ngenda okusoma ku Bible nanga kikiwedde n'ogyeyo Bible ogambe bangiveewa ngenda giva mu lubereberye olwo sitaani yakusazeewo akubuza otulo. Kakati ate agenda okulaba ogyeyo Bible ate kyogenda okukoleramu nga kyamutawaana nnyo. Kati kyakola ng'agamba emizimu atutta otulo tuzzeeyo kiri kyakola kitemula nga bakomezaawo otulo ate nga weebaza Katonda. Father, I thank you bw'otyo bw'owa abaddu b'otulo. Sitaani aba abula okweruka ebirevu abirukemu omugwa. Sitaani aba abula okwemaanya ekirevu ababula okuteeka ekigere mu ngatto. Nkubuulira omanya okuteeka ekigere mu nsawo. Kankubuulire mikwano gyange sitaani buli kyakola kyonna bw'ovanga omuntu erinnya nga lyamukalako nga luuza nga talina kyalikola nga taluuzinga. Katonda ekyo yakitugamba ize luuza ate ffe n'atugamba automatically we are more than conquerors. We are more than conquerors. Ffe tuli bawanguzi n'okukirawo. Kati ate nga baba bakubbye era oba muwanguzi n'okukirawo naye kiba tekitegeerekeka oba weetaaga oluvannyuma ennyo osobola okukitegeera. Osobola okutegeera ekigambo ekyo nti you are more than a conqueror. Oli muwanguzi n'okukirawo. Kati ekyo kyakala gwe byonna ensi byeyinza okubalira nga loosi obwo bwonna buwanguzi. Ate sitaani byonna ensi byeyinza omubalira nga wiini eba loosi. Ekyo kyemmanyi. Why? Katonda ekintu kyonna kyalese ne kijja gy'oli mulokole. Amazima ga Katonda mugulu nkubuulira. Katonda akwagala okusinga bwe weeyagala. Bwe yakuzaala teyakuba katuli wano mu nnyindo ate gwe ofuna omusumaali n'okubawo for beauty's sake. Kati ye Katonda teyakwagaliza bulumi bwe butyo. Teyabaagaliza bulumi naye mwe mwekolako obulumi. Ebintu bye weekolako Katonda tasobola bikolako. Tasobola. Naye gwe byekolako emikolo gye weekolako ekimu kiruma tatwezimuza kyako n'oguma ne bagagoma nga teewonya bulwadde naye olina kyoyagala weekyaye kyaye. Abantu beeyo kyayo kyenjo kyoyo kyo bwe bati Abakalamojja Abasudaani. Naye nga Katonda tasobola ye kubaleeta nga abookezza. Kitegeeza ki? Atwagala okusinga bwe tweyagala. Yasinga okutwagala ffe. Bw'okompeyalinga laavu yo gy'oli n'eya Katonda, Katonda yasinga okwagala. Therefore ekintu kyonna kyalese kijje gye ndi nga nkoze paati yange. Ako kakwate kateeke mu kooti nga okoze paati yo naye nga kyogoba kijja buzzi. Abaganda bwe baatumira abaana baabwe kyazze. Baganda bwe baatumira abaana baabwe kijja. Abaganda bwe baatumira abaana baabwe kigudde kisudde amannya ago bwe gatyo. Kati bw'ogoba nga kijja buzzi n'okola buli kintu kyonna ebisigadde wanika emikono embuyaga etwale gyeyagala kubanga Katonda alaba atulaba. Tolina ebimu tobiinako na solution. Tobiinako gwe solution ezizo ng'ez'obuntu. Paati y'obuntu ogizanye. Ozanye paati y'obuntu eweddeko
naye njagala kubategeeza mu ddakiika zino zembuzaayo entono nti temutyanga ebintu ebimu wadde ffe tusooka bisisinkana. Nkugambye ku nnyanja emyufu abaana ba Isirayiri be baasooka okusisinkana ennyanja emyufu naye bwe baagituukako ate be baasooka okukaaba. Naye ennyanja emyufu yali teyagala kutta Bayisirayiri. Ennyanja emyufu yali ewoominga ng'eyagala kutta bano abagoberera Abayisirayiri. Woomaapu yonna yonna gye yaliko ng'egamba ngenda obitta, ngenda okutta Abamisiri. Ennyanja erina eddoboozi lyayo, obuswandi bwayo bwakutuga bali abagoberera bano. Kati ate bano olw'okumanya okutono, olw'obutabikkulirwa kwaffe ne bakaaba. Kati abakaaba be bagenda okusomoka, ate abagenda okufiira mu nnyanja ate be bajaganya. Awo we wali okumanya singa abantu tumanyaawo ebintu byonna twandigambye nga bugambi. Siffe naye byonna bibyayi Mukama, gusiffe naye erinnya lyo byonna. It is all unto you. Byonna have your way, have your way in me, have your way in the church. Singa tumanyi twandibadde tuta ne tukwata bukwasi sala ne tumukatiriza nnyo okwagala kwa Katonda nti okwagala kukolebwe. Ennyanja emyufu ewoominga kutta Bamisiri ate Abayisirayiri be bakaaba. Musa akulembedde bakaaba, woowe lwaki batuleese okufiira mu nnyanja emyufu ng'Emisiri awatali ntaana? Naye ng'ennyanja tegenda kutta bo, ennyanja eyagala kutta bali ababagoberera. Kati bano nga bakaaba amaziga g'abali bali nga basanyuka essanyu lya bano. Ebyo ebintu biruma. Kyenva nkugamba obunene bw'omutwe gwa Samusoni yali advantage nnene nnyo eri omukanyuzi w'ejjinja Dawudi, kubanga buli Dawudi si kuteeba nnyo, n'obugazi bw'omutwe bwamuyamba. So totyanga bizibu binene. Omutwe gwamukulyetingira wide surface area nga buli wakanyuka ejjinja ne weyandirikanyuze mu livansi lyandikubye n'oyo n'omutwe gye guli sajja yali munene. So totyanga bizibu binene oba owonye okukuba ebbanga singa mugoba emizimu egy'okuteebereza gye bakugamba obugambi. Abasumba be bakugamba waliwo ebintu bibiri ebigoberera, gwe bigoberera tomanyi ono abira nebannaye mbabuulire mmwe olunaku lujja kuba lumu Katonda akuba omusumba oluyi ku kituuti alaba omukono nga gumukubye agenda okudda engulu ng'alaba ng'eyakafa eminakwana. Kubanga abasajja abo balimbira ku bituuti, abantu boogera ebintu by'otayinza na kulowooza, bantu bayiyiriza ebintu, bantu bakangakanga Abakristaayo kubanga mufiya basobola mwe bawangulira. Naye mbadde nkugamba totya kintu kyonna. Ebizibu ebijja ebingi biba byekuŋŋaanyiza owonye okuba ebbanga. Kuba tugende mu maaso. Nze sikyaddamu sikaabira kintu kyonna for so long. Neekanga naye neekangamu ekitono, nsobola okugugumukamu naye bwe ngugumukamu ne biggwa. Kinyamba Bayibuli yagamba omuntu yenna tabamalangako essanyu lyammwe. Nembeerawo nga neesanyukira, nembeerawo nasalawo to live a life. Obufumbo bwange nembufuula fun. It is a fun. It is a fun. Sobola okuyita mukyala wange ne mugalinnya piki dduko gye nadduka najja ne tulya wana akamere kakatonotono. Naga kati kino kye kindinyisiza piki tiye ndowoozezza ng'oli board, ndowoozezza kino ne tusekasekamu n'amala ate ne muweesi dda naga oyonoona ssente, obwange nasalawo mbufuule faani ne tutambulira awo. Mwe gye mwefuulira principal. Omanye omusajja, abasajja tebamuyisa bwe batyo. Nze musajja, nze obusajja obw'okwogerera, nze Mukama yantaasa n'abunzijjako, bakulaba era ate tebalaba fulayi, era bakulaba ng'oli musajja. Naye kyengezaako okubagamba nti buli kintu kyonna mukitwale nga amagoba. Gwe buli kintu kyonna ky'okoze ng'olaba kyagala okugaana. Nekigaana ng'okikoze perfectly kubanga factors endala nazo weeziri ziyinza okukozesa advantage eyo ne zikuyingiramu, bw'oba munafu ne zikuyingiramu. So Yesu n'atuwa mandate ntono nnyo, mwe mukole ki mumukkirize Katonda nange munzikirize. Ekyo kitono naye kikalubye. Okukkiriza kukalubye. Mulwadde ne bwajja
ng'omusumba masiki teriiwo tasobola kumusa tasobola agabigwana mu magezi naye n'obuuza mutwe ki magezi ki ffe twetaaga kuyamba buyambi kati gwe tofaayo kale giramu ddala engatto waliwo eyaŋŋaye kakati bw'olwala tewejjanjabya nejjanjabya nekitegeeza ki nsooka kukkiriza golama nze nejjanjabizza ng'ebyo nabikoze bwe mmala obbikola ne bitavaamu nga ekyo nkita nga kimbaako oba kimbaako nga kimbaako bayibuli ega temutya aba batta omubiri naye mutya enzatta omwoyo kati abatugambye n'otuga nti bayinza n'okutuuka ku ddaala omuntu ayinza n'okutuuka ku ddaala eritta omubiri kati ate gwejugumira bagenda kuŋŋema wano mbu bagambye bw'olina kwomira bagambye mbu bwe bagema mbu osanguka mbu katonda asanguka bagambye mubiri gutta nga muleetaleeta bisitoole era mpulira bagamba nti abazungu basazeewo to eradicate Africa batutte kubanga olw'okuba otya okufa of course ye weapon sitaani gy'akozesa mwena ne mubeera ku bunkenke bwe baba basazeewo ffenna batutte olwo bo nga tebafa tu ebintu nga omuzungu yasazeewo tutta eddagala lya covid lyokka lye liyingira okuva mu bazungu yes mumanyi okunteerateerakawo obuzunguzungu nga bwogera. This is according to the genealogy, it changes the genes. Kakati kwezo ono ayogera test z'abaakoze bano baate baazikoze fe abaddugavu mbabuulira okujjako okusigaza okwogera pako naye tosobola dde okuyiiya akantu tosobola dde okuyiiya akakerenda kakati abazungu nga basazeewo tutta kapisozi be bazikola bino ebirala be babikola be batukolera empisa ezitufumita be batukolera ki obuuma butusala enviiri be batukolera byonna be batukolera olaba n'enguudo nga naffe tufulumya abayizi buli university efulumya abayizi abakola enguudo naye era buchina bwe bukola enguudo kati nga bayagadde tebabatemula tebateeka obbomu wansi tebasimawo ogunya emmotoka ne zigira ne lubomoka nga bayagadde batta tebeetaaga kukozesa kumala kuyiiya nnyo covid mwagala obuyambi ngaki temwetaaga kuyiiya nnyo covid nga bayagadde kubatta kubanga era erika polio be bayiiya vaccination genda obisome be bayiiya buli kimu be bayiiya nkugambye oba bayina n'ekyuma kye bayita haabu nga kikola muyaga babiteekako ne kifuuwa omuyaga nga gwo mupange nga muyaga sayansi bwali kakati abaddugavu mwejjeemu okulowooza nti mmwe muyina ne ka protection ke mulina okusobola okwetaasa ku muzungu mukolakolamu ng'era butida fe our protection would be in God. In God we trust. In God we trust. Okutya tekuyinza kubayamba kyera bagenda kutta abafirika bonna bafe omulundi gumu bakakati lijjiddemu 666 lijjiddemu bwebyogerako nga munyiiga nga mugamba awakanye ne gundi njagala mayindi yo nayo let your mind naye beekoleko bwe tuba tuderigatinga toderigatinga nga kulowooza sigala naawe ng'olowooza sikala ngolowooza bayibuli byeta atugamba tuleme okubipangirira tulabe nga tubiyingiza mu bayibuli waliwo ebigambo bibiri ingenesis ne exegesis waliwo abayingiza mu bayibuli n'abateekamu n'abajjamu ebyo ebintu ebyo bikulu nnyo so ekyo kankireke kubanga abaagala olwedde abalowooza mbu ebyo ntiise bayamba nnyo okubakolera obutukuvu bajja kunyiigira kankireke nga bwe kiri kankirekenga bwe kiri naye oli nakuyiiza implant n'agiteeka mu mukazi wo mu kibegabega awo naaba nga tayagala kutta family planning systems zonna be bazireeta zonna kumpi be bazireeta naye awo wonna tayagala kutta mwenga abaddugavu basazeewo kubatta babaleka bulesi ne babaggalira ensalo kubanga habo ezandibawonyezza nazo zayingiramu abayaayi abatalina na kyebamanyi ku habo nga tebalina wadde kyebamanyi ku habo waliwo abaazirwamu nga bayitibwa mu habo nnyo ng'abasiraamu allah yababikulira nnyo eddagala egganda
bo buli ddagala ganda be balimanyi be bamanyi ekidde ekiwonya ajati gundi be banoga obasanga afumbye ogusepe kigomu kwase n'eryenziku kwase n'erya liiso simanyi erikola litya abakazi abalemedde mu kasanvu abakyama amabega byonna yonna ng'asena ku sepi kyemu era nga nze sirabuka nti onnimba olyawula otya eddagala limu nga liwonya endwadde kakaaga ogenda oddibuuza ng'ekicupa kyangulu 15 shia wakiri sirabukira ku muwendo namwe mwebereremu abooluganda so mikwano gyange njagala kumaliriza ekiwonvu kino nga ngamba bwe nti ekiwonvu bbaka gwokifuula ekifo ekyensulo gwokifuula omukisa olw'olunyiri lwange lwe mbawadde nti byonna bikola olw'obulungi eri abaagala Katonda n'eri abo abaayitibwa ng'okuteesaako bwe kuli eri gurupu ezebbiri abaagala Katonda n'abaayitibwa ye ng'okuteesa bwe kuli si bonna nti mwagala Katonda abamu mwagala byamagero bye abamu ekkanisa y'abalokole yenyuma abalala ewammwe wabowa abalala owulira obujulizi abalala walina obulwadde era ne bababuuza lwaki walokoka kuwona nali mulwadde ewaffe twali bwe tuti kino kyekyatubaako be batono ennyo abalokoka olw'okwagala Katonda nga kyekyabalokola kale wano kyavudde awandiika n'agamba eri abaagala Katonda n'abalala eri abo abayitibwa ng'okuteesaako bwe kuli all things work together for good all of them byonna yine bwenfiirwa mwana all of them work together for good byonna bikola olw'obulungi tubeere open minded Katonda byayagala okukola however tusabe awawiru yeesookawo ow'entanda entono yasooka okusumulula mu kusaba kwaffe tusooka kuteekawo wiru zaffe mukama njagala omusajja muwanvu ng'ayisa abasudaani obuwanvu mukama nga mugagga ng'avuga emmotoka ye njagala omusajja nga tanywa mwenge njagala omusajja alina ssente omusajja nga yasoma nnyo byonna eyo wiruyo naye bw'omala ogimaliriza ng'oteekako not according to my will do gwe bw'oba okola tosinziira kwagala kwange kasita okwange nkukuwadde naye okwagala kwange kukwatagana n'okukwo nkolera naye nga nze bwe nti bwe nkyagala akati bw'amala okukiraba n'alaba okukwe naye bw'oba omuwadde permission nti singa bwe njagala naye nga bw'oyagala okwagala kukolebwe gye ndi let your will be done nga bwe kukolebwa mu ggulu buli ekiriyo kiri mu will of God mu position era sitaani yatawanyikamu katono nnyo n'ava mu wiru ye ne bagoba kati ye will nga bwe bikolebwa mu ggulu let your will be done as it is being done in heaven ekitegedde ekyo kakali bassebo ne bannyabo bwe tutyo bwe tulina okutambula mu kiwonvu kino embeera zonna zoyinza okuba nga oziyiseemu gifuule omukisa kiwonvu kino kyamaziga buli muntu yenna akiyitamuko buli muntu yenna gw'olaba musanyufu ng'amatama ge galiko akaseko amatama gaago g'olaba gasooka kukulukutirako maziga ne mukama waffe bayibuli bw'emwogerako bayibuli egamba wadde nga yali mwana wa Katonda mu Bebulaniya essula ey'okutaano okuva ku lunyiriro lw'omukaaga ti wadde yali mwana wa Katonda naye yayiga okugonda n'akaabiriranga oyo ayinza okumulokola emisana n'ekiro nga mwana wa Katonda n'akaaba ng'amaziga emisana n'ekiro tears Kristo ng'akaaba tears Ezekeri lumu yayogera ndowooza mu Ezekeri 12 ti singa amaaso gange gabadde luzzi maama neekukaabiranga emisana n'ekiro waliwo olunyiriri kansolo ali mu kunoonyeza lugamba nti temunkaabidde temunjagadde nako wadde okunkaabira luli eyo mu Isaaya ojja kutandikirayo mu Isaaya 5:4 olunoonyezaawo paka 5:9 kabalukebere tujja dufuna ng'agamba you have not cried for me temunkaabidde Katonda ng'amaziga alinga agagalako kopi wakanira bwerere Zabuli ya 5:6 nga banoonyeza luli layini ey'omunaana bayibuli etugambye luno
andukuweera n'olwaleero nga nva ku kiwonvu kino. Zabbuli 5:6 layini ey'omunaana. Tuli ku kiwonvu kye bayita Bakka. Bakka means tears, the valley of tears. Uliriza agambye 5:6 olunyiro lw'omunaana nti gwe obala okutambulatambula kwange, oteeka amaziga gange mu kasumbiko. Ey'olugeze ga put my tears in your bottle. Oteeke put my tears in your bottle. Nagubuuza nti tegawandiikibwa mu kitabo kyo? Amaziga n'ogawandiika bagawandiika. Ne bawandiika ne bagamba Nandevu akaabye olwaleero mililiters 3. Ne bawandiika Nandago akaabye asesewo obusesi aseka throughout the year. Kakati waliwo amaziga ge balembeka, naddala amaziga ge tukaabidde mu Katonda for God's sake. Ng'oli anyigirizibwa lwa kwagala Katonda, akubibwa lwa kusinza. Oyo amaziga ago gakaaba, taata agakuŋŋaanya n'agateeka mu kasumbike, ne gagatta ku ssaala ze, ne gabeera forwarded mu maaso ge. Bayibuli eyogera mu Zabbuli manya mu kubikkulirwa 5 okuva ndowooza ku lw'omunaana awo nti abakadde 24 bakwata ebibya byaffe omuli obubaani, era obubaani buno kwe kusaba kw'abatukuvu ne babutwala mu maaso ga Katonda. Obubaani buno bulimu ebirungo, nabagamba bulina ebirungo 4, naye ekimu ku birungo ebyo kirungo ky'amaziga. Kirungo ky'amaziga. Waliwo akabaani ke bayita galbanum. Galbanum kitegeeza tears, maziga. Omuti ogukaaba amaziga kati eri ge bayita galbanum, maziga. Amaziga kirungo kya kusaba. Kamaliriza nkugamba bwe nti tears is the liquid form of prayer. Amaziga ye liquid form of prayer. Liquid form ebintu ebikulukute, okusaba okukulukuta. Kankugambye bwe nti amaziga kwe kusaba okukulukuta. Olunyi lwange kansa lumpadde wano. Luli mu Koseya essuula ya 7 layini ya 4. Koseya 7:4 agambye bw'ati. Olunyi luno luzze busire profile naye nga si bwe twogerako. Koseya 7:14. Koseya 7:14 agambye so tebankaabidde n'omutima gwabwe. So tebankaabidde n'omutima gwabwe, naye bawoganira ku bitanda byabwe, bakuŋŋaanyiza eŋŋano n'omwenge banjeemera. Katonda agaga yali yeemulugunya tebamukaabidde. Agaagalako kopi mutabani we yakaaba. Era bw'obanga osaba n'owulira okukaaba tokiziizanga. Tebakulimba mbwe ekyo kya sitaani, ekyo mizimu. Not all moments are for laughter or smiling. Moments ezimu ziba z'amaziga galina okubeerawo. Dawudi yatuuka naye ng'agakaaba bw'atyo, n'ayogera mu Zabbuli 39 layini 12 n'agamba titogasirikira. Zabbuli 39 layini 12 Dawudi yagamba bw'ati nti wulira okusaba kwange ayi Mukama, okkiriza okukaaba kwange, tosirikira maziga gange, kubanga nze ndi mugenyi gy'oli era omutambuze nga bajjajjange bonna bwe baali. N'olwekyo togasirikira. Mikwano, Katonda nze teyasirikira maziga gange. Nnaku lwajjo nali mbagamba nga nyina akayimba kamu nga kali Born to Suffer, nga buli gye ntunula ndaba kubonaabona, gye nva kubonaabona, gye ndaga kubonaabona, kwebikkaga kunta agavundu ne gavunda ennyengere ne ziruma. Nsiiba mbagamba buli kiwuka ekijjako omusaayi gakikola mu blood bank, byanzijjako omusaayi, nsekere, nvunza, biguuna, buli kintu kyonna ensekereza kala 2, ensekere enjeru mu kapale akanga akajiini akaali kayulika nga wuzi zaagendamu ettaka, nga ne bwe nkutulamu oluwuzi lumu nga luliko obutaka obugumu antisikooza, ne ndukuba muto oluwuliramu
bulamu ngamba akapale akajini akaliko fly eyawangaala ennyo okuva olwo ne mmanya nti teri kintu kiwangaala nga fly ya jini. Muntu yenna nakusabira nagamba wangaala nga fly y'empale ya jini aba akusabidde nnyo. So mikwano gyange njagala kubagamba nti amaziga gange gabanga mangi nakabanga nnyo. Nabagamba lulyo joldo nalimba gaye nja kutandikira kawo neka kumalireyo kawo ekyalo kyonna bakigamba nti bwenkwata kukundiri kwate ko mba muwabutwa bwenjira bwenti tinawe kikole mba nkuwabutwa. Kakati ekyalo kyonna buli omu natandika okwekuniza ng'olwo bandaba baganze mpa obutwa nze nga bobutwa simanyi butwa babugaba simanyi kintu bwe kiba naye Lumumba ntambula nyina brother mukambwe nnyo antumye amaduuka g'omu byalo gali mayiro genda ku dduuka ongulireyo aspolo naye toleeta aspirini kati ate nanterawo ekyokwerabira ndeetera aspolo so saspirini. Kakati nangamba genda ng'okiyimba jukira nyine enswera zinnuma mutwe ebikuuna bimmonde byabotodde ebimmonde byabanga byakunyiga bwe bati nga kimala kukunala ne banyiga ne kifubutukayo. Kakati nga bifulumizza emimwa enswera zinyookako kati natambulanga nkola bwenti nga ngenda neewujja bwenti jukira ekyalo bakigambye kyenkola kye baba bakola. Kakati ona ngambye ngende nga nkiyimba nyimba ki aspolo so aspirin kati nengenda newuji aspolo so aspirin aspolo so aspirin mba ngenda mpoza aspolo so aspirin nesinkana omusajja bamuyita Akaya na parking egaali yali musiramu nagiparkinga ku muti gwali mu katalawo engeri n'abewaffe gye muliko gye muwuliriza bwenjogera mbaolabawo mu katalawo waliwo omuti ogw'ekiwawu nga munene nnyo katale k'emulagi. Akati ne baparkinga k'eggaali kyavanga mpuliranga nga aspolo so aspirin naye nagiparkinga n'agamba tojja bumpa nja bukudiza tojja bumpa nja bukudiza. Kakati nze mpoza aspolo so aspirin neme kwerabira kati yalowooza muwa butwa nkola bwenti ne mugabira obutwa. Bane tukasimbagana n'Akaya kankaba amaziga omanye obulumi nga tolina gy'ogenda kuloopa kyekintu ekyasinza obubi obulumi obwo bwenkanankana ne internal bleeding ng'olina kyoyitamu naye nga tolina gw'ogenda kusheyalinga naye. Nze kyekintu ekyo mu bulamu mpulira kyekinkaabya kyova olaba kimpeesaayo obudde bungi ne sisobola n'abamu kubakolako oba kwogera nabo nga waliwo omuntu alina kyabadde anyinyonnyola. Nsagala kugamba nti yanguya nyina gyendaga mba njagala kirooto kya muntu nkiwulire oba oliawo n'okuwulira obuwulizi kiba kirina we kigenda omukolako. Kakati nafunanga obulumi nga sirina gye ngenda kuloopa ekyannumanga nga sirina gwe nja kugamba munnange kino kimbaddeko kinakwatwako ekyo kyankaabyanga nnyo. Kale bwe ntyo obulumi obwo nga tugasimbaganye ne Akaya mu nnaku ennyingi ennyo kyenava nsalawo nze ntambule ng'obudde bumpiseeko. Eyantumye yaŋŋambye yanguya ate mukubi ne ŋŋenda nga ŋŋamba aspolo so aspirini naye era mpaka we natuuka mu kkoona Akaya waatandabira Akaya wokka we nalibanga sikyasobola kaaba mulaba naye nakyukanga ne mulengerera ng'akyakola bw'ati nayagalanga ŋŋume neme kwewujja enswera n'ekusimba proboscis erina olumwa lwekusimba ogenda okuwulira ekunuunamu obwongo n'owujja n'awujja. Kale bwe natuuka oluyimba lwe navaekanga nnyimba aspolo so aspirini ngenda okuddamu okuyimba oluyimba olubadde aspolo so aspirini nga lufuuse nga lukubye sama ne lufuukamu aspirini so aspolo aspirini so aspolo maama nentuuka ku edduuka ne mugamba baaba agambye muwe aspolo so aspirini oluyimba nga lukubye sama. Edduuka n'abimpa mu kyalo tebaasoma naye bonna bakamanya akagambo nti things once sold are unreturnable. Ako buli omu afuba okukamanya buli alina akaduuka munnange nga ntwalira baaba amakerenda omusajja yakuba nze Katonda nzita oli yali akuba waliwo lwe yakubanga yalina n'omugole gw'asizza omugole n'ayogera statement kyekinjagaza n'omukazi ono by the way omukyalo ono mwagala
mwagala ne wabaako ekintu kyakoze ntandika okumwagala ono ye gyali naye olunaku lumu omukazi oyo yayogera statement ey'obuzira ng'alaba emigo ginsuseeko ewaka n'agamba naye mbabuulire mulamu mukuya akubibwa emigo egiteetaagisa nze nja kunoba nve wano lwa mwana oyo nja kukwata ebintu byange ntambule enveewo lwa mwana oyo anti ng'olwo embaata bwe kafa akabaata embooko 10 bwefanga nkoko oba zabanga 15 oba 15 ne bwe kaba kato ng'ekinkubya ki nze nnyina okubirabirira oba bagibbye mwe tuli mu nju nga nze gwe bakuba emiggo kati omukyalo oyo n'akwatibwako nnyo naye nalwa mu kiwonvu ekyo ekyamaziga nnyo kiwonvu ekyo nakirwamu nnyo enkovu zino zonna zennyina bulumi bwereere buli omu yagintuusaako mba mumanyi nyina wano enkovu endala ku mukono eno wano ya kiso toyinza giraba kati nyirira nnyo sente nyirira nnyo toyinza giraba naye nga njagala okutegeeza ekigambo kiri kimu ono yansala wano yaŋŋamba mukwatira nkoko gikwata okinyweze bamugamba ogisala ng'amaze okwambala agenda namugamba mala kusala nkoko mulwempaka nange akwata enkoko nengikwata bwenti agisale naŋŋamba bwe mmansulira omusayi nja kukusala kati nenerabira okukwata olusingosingo ng'omanyi obuto maama nemumansulira omusayi ku mpale ye zabanga za bbeero ze bayambalanga nga bigaziwa eno wansi nasooka yenna asibye omusipi gwa nansala wano eno manye yakireeta naye saagala ye awulira bubi bwomwogerako awulira nga omusalira emisango ate yalokoka obujulizi ekigambo ekyo kyamulema okutegeerera ddala ebyo byonna ffe byatukabyanga amaziga mu ntalo nga tukaaba tunula nga teri alaba teri afaayo n'otunula mu lutalo olusembayo olwo nze olwo nakabanga amaziga nyina ebintu byenjukira neeseka n'okuseka neesekerera lumu abayeekera be ba gavumenti kati eriko bajja ewaka naye bwe bajja ne sembuya abakizibwe wange ne bamutemako ekigere kati bwe bamutema ekigere nentya nnyo ensisi nenkwata mu maaso gange kuba nali mumanyi kati nadduka mpita mu basirikale nga mbakwata nako nziruke mbunziruka nange olutalo batamye naye nga mbayitako bannange kwega katonda yeyambikangako nze nga siina gwomanyi olutalo abantu okudda ne bakusagawo nga tewafa nkugambye nakolanga gwakugobera nkoko amagye gombi n'abayeekera bakuneerabira nenkoko ku kyalo nga mpoze gwe bazigobesa nenkwata nembatwalira kakati olwokuba ebigere byali bifu ng'ate bo baagala ogobe ku kifuba namalizanga ebigere biguliidinga engeri envunza gye zaali zineefuulidde nazo zinkozeeko efujjo nafuna ataaka counter ataaka envunza zintamidde kakati bwe nagobanga nkoko bwentyo oluusi bwe baba bajasibobote bwe nabulirangayo saddanga naye baabayeekeranga baŋŋamba baba bandaba buli wendi era bambuuzanga kyani abadde wano nga mbabuulira abasirikale baŋŋambye mbagobere bebaŋŋambye ne baŋŋa kale naffe tuweesigadde naye mbaweesigadde kati nazigobanga aliya before nga sigoba nagoba naye nayiya amagezi nkongola kasooli nali kuzeekuzeemu kubanga nazaalibwa mu 75 they say nazaalibwa 75 kitegeezaawo nali maze okuweza emyaka at least 8 muri 9 nali ntegeera 9-10 kakati mikwano gyange njagala kubagamba ti nakaabanga amaziga natyanga ne bituuka we bikoma nakankananga ne bikoma nenfunako ekisenge kimu mwe neekwekanga nembeeramu embwa za muzeeyi nabeeramu n'embwa za muzeeyi so embeera eyo yankaabyanga nnyo naye nga security yange embwa nakimbeera nkibagamba yalina embwa 7 nga ziwulira nze nga zaagala nze embwa zambeererawo endi mukwano gwa mbwa ndi muganda wa mbwa
era ne bwe nnaaba ne sabbuuni ow'oluvu embwa empulira teri embwa nkambwe etya esobola kunnuma zimpulira ne bwe ndinaaba ntya lwaki nabeera nazo neebaka nazo nze nazirabiriranga. So mikwano gyange njagadde ekiwonvu kino ekyamaziga kisamalizingire wano nga mbagamba temutya byonna bisobola okubeerawo naye waliwo akulese ng'oli mulamu, waliwo akulese at least ng'okaaba bukaabi, naye waliwo ayafa nga yakaaba n'okufa n'afa. Kati Katonda oba asobola okuyamba nze double orphan, no father no mother, naawe asobola okuyamba oba ng'alabirira nze n'andabirira mu butamanya bwonna, mu ignorance nga mwe mugirowooza n'abalala nga nzaala buzaazi. Can you imagine whether there is COVID or not? Imukuye n'akulaga nti yazaala. Kati omusajja bw'ati oba okyamugamba ki ku duniya, oba okyamugamba ki? Abantu bonna bati okuzaalira mu bizibu, naye ffe ne mu lutalo tukyayinza okuzaala nga wabaddewo ntalo. Tetulina tabbu, obulamu bwaffe bwonna n'enkola zaffe zonna twabikwase Katonda. Aye naye Katonda mugezi abafiitinga n'omuntu nga mwekanya amagezi mu areas ezimu. Divine nyina bye musinga okutegeera naye bituuka mu butategeera, ffenna tulina bye tutategeera. Awo Katonda n'atukwataganyizaawo, mwe kye muyita amagezi ffe tuba tetutegeera bulungi. Ngenda okulaba naye tabitegeera nange sibitegeera, ne tweyagalira awo mu butategeera bwaffe. So mikwano gyange ebigatta abantu bingi, naye Mukama abampeera omukisa. Mwebale nnyo, tujja kuwaguza, tujjanga kuweereza. Waliwo abantu abatasobola kulookingibwa, waliwo abantu abatawulira stories. We above states, tuweereza gavumenti yaggulu. Kama abatuweera omukisa. Njagala kubasabirako mwenna buli omugenda olonde, okulonda bwe kunaaba kutuuse nga 14/2021 lwe lunaku okoosa enkya. Genda olonde olw'ensonga mukulembeze gw'oyagala bw'afuna obululu 5 tukaddamu. Gw'oyagala yenna bw'afuna 5 nga kubuzeeko kamu, obululu batandika obukkiriza nga buli 50+1 and above. Bwe kutabaako 50+1 nga buli 50 flat tubuddamu. Kale mu mawanga amalala bayinza babuddamu. Constitution yo wano bweragira tubuddemu. Kaakati bwatya ng'obutagenda bw'okulonda bugenda kufiiriza billions and billions of money. Government etaddemu billions eza sente. Mulabye omusajja aleese n'abasirikale bangi nnyo, ataddemu sente nnyingi. Ataddemu anyweze emirembe. Kaakati ate akalulu kabuleko kamu ataddemu, ate baddemu electoral process. Sente ziba zigenda nnyingi. Kati akaluluko kamu, your vote counts. Kirala tewaba kulimba bw'oba wagira Katumba nti bw'okamuwa kaba kafudde. Akaluluko wadde omwagalwawo kaba tekafudde, kaba katuuse eri omwagalwawo. Era bwe bamusoma ti afunye obululu 4 era ogamba one is mine. Akamu ka kitaawe, akalala ka mukazi we, akalala ku mulala eyamutegedde obulala yabadde amuyita gundi namukola. Kakyegamba n'akake kale. Kakati basebo ne bannyabo kaba tekafudde. Go and vote. Your vote counts. Ekirala buli omu alina akalulu kamu. Olw'okuba buli omu alina akalulu kamu, yogera mpola. You have one vote. Teriyo muntu nga munene nnyo alina 2. Teriyo muntu nga goli w'amaanyi nnyo ogenda kukuba bonna. So toyogera nnyo ng'alina obululu obungi ennyo. Tuyinza obutakuwa olina bumeka. Just keep quiet. Ogenda olonde bibyo. So ekyo kibabuulidde. Genda olonde omuntu gw'oyagala. Genda bw'otagenda akavuyo ne kabaawo ne tuddamu obululu.
gwoba otusse era gwe mutuufu okunoonya tewabaawo mulala yeetaaga kunoonya ng'osaana tuyiseemukko mu kitabo tubuuse ani ataalonze ng'ate oweza emyaka 18 gwoba ogenda otuddisa mu electoral process yonna abantu baspendinze mu campaigns. Therefore go and vote. Genda topapa sula mwaka luluko golola gwoyagala abatamanyi kusoma mugoberera obubonero si bungi nnyo kuliko ekisumuluzo ebbaasi ne manvuuli bwensinga okujjukira si bungi nnyo kakati mugende ogolole bulungi bwomala okugolola ba agents be bakkiriza okubeerawo babeerewo be batakkiriza ng'okakubye areas nyingi zoyinza okutegeera kebe kooti zeyinza okutegeera obululu obubiddwa nyingi zenaliko presiding officer so areas nyingi nnyo n'olwekyo oyinza obutatya nnyo ekisusse gun vote go back home sit wait lwakuba unfortunately social media kirabika nga bagijjeeko kiteeberezebwa ab'amateeka tetukkirizibwa kukuteeka emphasis ku kye tutamanyi kugamba nti bagijjeeko eyange eyinza okuba yeefunye obuzibu kuba tebampadde message that is also a crime. You would have warned me earlier. Kale mwine ebyokuwoza bingi nnyo nga bino byonna bimaze okuggwa. God bless you. Omuntu yenna ng'oyagala okuddamu okutusindikira kasente layini yaffe eya layini kweziri 0755 mujja kusinga kwesa 0701 0702 84 35 84 0702 84 35 84 sobola ogikozesa eyo ate ku messages neneera ezikola 0755 za Airtel enewe ze zikyakola obulungi ku MTN ekyanemereddeyo enkyalwe bwengendo ginunulayo olwo nabaga simu yange bagibba era eno ndi kuya madam bwenjogerera kakati enamba ezo musobola ozikozesa mwentadde layini zaffe kweziri oba osobola okukozesa eya kanso mwabamanyi kanso n'abalala mikwano gyange mwebale tusupportinga mwebale tuteeka ku intaneti mwebale mbs byonna byonna leba bisalako ffe tulina applications ezituteekayo totya tugenda kubaweereza throughout. God bless you. Kambasabire taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nteeka bannayuganda bonna mu mikono gyo nkwegayiridde bawe obukakamu bawe ekisa bawe okumanya ekituufu ekyokukola kubanga nyinza obbasabira obukakamu ng'ate gwe obadde oyagala kubawa muliro mulala naye let your will be done. Nkwegayiridde Mukama, let your will be done. Bannayuganda mbasabira kuuma abantu bo Mukama, kulema okubeerako n'omwafa, kulema okubaako gwe bakuba ekyasi yenna, kulema okubeerako gwe batulugunya. Nkwegayidde nsabira bonna abali mu makomera, taata kabaka w'abakabaka nsaba bateebwe, kwata ku bakulembeze n'abo abali mu makomera babate. Nsabira abeesimbyewo Mukama nabo babeere abalamu, balabe babeere abalamu bonna, babeerewo Mukama w'abakama. Nsabira aba gavumenti NRM ngisabira Mukama kabaka w'abakabaka omukono gwo gubeere ne NRM obakakkanye gwobasobola kabaka w'abakabaka gwosobola NRM. Nkwegayiridde mbasabira Katonda wange, nsabira NRM, nsabira gavumenti, ngisabira n'ebitongole byayo, nsabira essiga eddamuzi Mukama, nsabira parliament oba ekyaliwo, nsabira parliament kabaka w'abakabaka, nsabira ekitongole executive yonna, ba ministers Mukama bawe ekisa, bawe collective understanding, baveemu ne solution egenda okuyamba eggwanga.
beba kutte emirembe era be bayina bokko obusobozi okugimalawo. Kyenva nkwegayirira Mukama w'abakama bayambe omukono gwo gubeere ku bo. Kuuma pulezidenti, kuuma abantu abo, kuuma abantu bonna kulema okubeerako afa. Ne wabaawo nkyukakyuka bagirabe, bwetabaawo era banyumirwe. Gw'omanyi Mukama byonna. Taata nsabira n'ab'ekibiina ekya National Unity Platform, nsabira omukulembeze waakyo muteekeko obukuumi. Teeka obukuumi ne ku bawagizi be, teeka obukuumi ku bantu be ne ku baana be gye bali, bateekeko obukuumi, ekisa kyo kibatambulireko. Nkwegayidde Kabaka w'abakabaka, yogera nabo, yogera nabo. Mukama bw'obanga okyaleeta ebirooto, omuntu asobola okuloota, lootesa pulezidenti aliko ekirooto by'oyagala akole. Nono bw'osobola omulootesa by'oyagala atambuliremu. Abantu baloota wabaloosanga. Pa Nebukadduneeza bonna tebaalina bulungi. Nebukadduneeza obutuukirivu bwe bwaliriddawa. Naye lumu n'alaba mukono, simanyi yali alinga guwandiika ku kisenge. Balaba omukono oguwandiika, gumuwe statement, gumuwe notice. Nkwegayidde Mukama kikole. Kabaka w'abakabaka, nsabira n'abalala beesimbyewo, nsabira Kabuleeta mukwano gwange, taata Kabuleeta mulokole Musumba. Kabaka w'abakabaka, waliyo ekikulema, osobola okuvuunika ekintu kino, Kabuleeta n'awangula. Nsaba busabi Mukama olw'okuba wagamba abantukuvu bw'afuga ensi ebeera mirembe. Nsabira Musumba Kabuleeta kikisoboka, teri kitasoboka. Mukama awangule. Katonda wange Katumba musabira, muteeka mu mikono gyo. Omwana ono ayingiridde mu kiseera ekizibu ennyo. Kiseera kizibu nnyo bw'ayingiridde ebyobufuzi, naye mmanyi byayize bingi nnyo. Omufuulemu omusajja ow'amaanyi, mufuulemu omuntu ow'enjawulo. Nsabira Genozi, bajeneraali ababiri. Mukama bajeno bano bayambe okubanga bakuulinga oba okuyamba bayambe sayidi y'opposition. Kubanga eno wabaayo nga waliyo bajeno ate ne babaako ne bajeno abazze. Kati bajeno bonna balina kye bategeera kimu, baasomesebwa omuntu omu, baaliko commander in chief omu. Kakati bano bajeno bakole negotiations, bajeno beeno bategeragane ne bajeno beeno, ffe wabeerewo emirembe tusobole okutambula. Kwegayidde Mukama kikole. Byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya Nansi. Mukama Nansi mbadde mwerabidde. Taata yamba Nansi, Kabaka w'abakabaka omwana oyo abadde kaamu. Nansi abadde n'emirembe, yasiize okukola kampeyini ez'emirembe nnyo. Bw'otyo yamba Nansi Mukama, abamuwaayo bamuweeyo bululu. Kwegayiridde Nansi aleme kufuna zero wantu wonna, bamuweeyo kalulu. Wabeewo abakazi ab'ekyanga kyanga bagenze mpa mukazi munnange, bamuwe kalulu sobola okuddamu amaanyi, tube nga tumuzimbye naye for further gundi elections. Kwegayiridde Mukama kibakolere. Bonna bonna basabidde okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you for following me. Thank you for loving me. You are free to share. Tewaliyo patent. Tewaliyo kikayanira nti nze nagibuulidde togigaba togikola otya. Share the message. Bonna bagifune. Get and vote. Kama wenye omukisa. Kyala wange nsanyusa mutumidde nnyo bambi. Divine abuuza nze nondaani, nze mubuulira. Era nkyagenda mukubira. Nja kuba maze okuloota ekirooto kyange. Mugayironda gundi sinza mubagamba ne bwoba ofa otya tandeka. God bless you. Amen.